Atamatunga omukulu Fred Rumbuye bwe yagambye nti waliwo akakodyo ate akapolisi n'amagye ne jeno Yoweri Kaguta Museveni okuimplicatinga oba okuteeka emisango ku opposition naddala Bobi Wine era basobole okubanga bamukwata ku ebyo ebyokuusa ku buyeekera oluvannyuma ate mwatu kyaddaaki era olunaku olw'eggulo nakuwadde story emu nga enakulabye wabaddeyo ensasage mbu wabaddeyo abalumbye poliisi okugisuza emmundu zaayo ate kyaddaaki olunaku olwaleero ebituuseewo ate bibadde mbaale bibadde mbaale ate nga kigambibwa okuba nti emmundu bbiri eza AK-47 emmundu ezo ate mwatu poliisi ze bakwata kyaddaaki kigambibwa okuba nti nazo zaatwaliddwa zaatwaliddwa ne radio call emu nayo yatwaliddwa saidi za wali embaale ku poliisi station emanyiddwa nga bungoko bwe batyo mbu bazibye ne bazitwala ku poliisi station eyo ekiro ekyakeseza oba ekiro yesterday night basobodde okubanga bazibba naye bino byonna bigenda maaso naye Lumbuye yakunyonyodde bulungi n'akugamba nti poliisi okuvaayo ate nekakasanga ebintu bino opposition weri related ku byongeyita mwogezi w'amagye amanyiddwa nga omukulu Felix Kulayigye ate kyaddaaki balina olukwe lwe baplaningira omukulu Bobi Wine batere bakamusuulemu jukira Bobi Wine ku dduwa emu yavaayo n'ayogera n'agamba nti n'ebyokusiba omukulu gwe bagamba nti yakulira ADF omukulu Jamiru Mukulu n'agamba nti byonna abasajja bapanga bipange kwegamba ate amawulire ne gakijjayo nti Bobi Wine avuddeyo n'awagira naddala abayeekera ba ADF kati okusinziira ku Lumbuye bino byonna bagezaako okuluka pulaani baluka olukwe batere olwo batandike okuteeka ensasage ku mukulu Bobi Wine naye bino byonna abantu watunuira comments ku story nga zino waliwo eri ku Daily Monitor n'eri ku choto.co.uk ogenda okwekanga nga atemwa tu abantu bano abantu comments zaabwe zebwa bagamba nti twasoma akatabo kati bwabula akamanyiddwa nga The Mustard Seed bono bono obukodyo yabuteekamu yabukolanga era comment abantu bagamba nti bwabula yerabidde nti guno omwaka tuli mu 2022 tetukyali mu 1999 muziizo oba 8 muziizo wakolebwanga ebintu nga teri afaayo naye kati tekinologi mungi abantu basomye abantu bategeera so ebintu ng'ebyo obikola oba weerabisa naye nga yezo report era nga emundu zaabuze emundu eke anamusanvu kwotadde ate ne radio call wali embale progen media likinga commentinga era subscribinga.